Tuyine songa eri mu ddiiro. Eyinza okuba nga yayitako naye teyayitako olw'ensonga. Twagala okulaba ekintu kino kigwewo kitya. Nga njagala okubuuza abasumba bano ababalokole twalabyeko omwami yakubye abasumba kibo. Abantu endiga. Endiga. Okay, endiga. Yazikubye kiboko. Abasumba bano nga bayitiridde ababalokole. Kagame yatuwadde ekyokukola wankubadde muzeeyi yalabika ali bizi. Omanyi pulezidenti waffe aba n'ebimuwuba bingi. Naye nze ndowooza kye kiddako. Bonna amacaaca agaggale. Bagaggale. Abantu balina right to worship. Nanti kye awo wenzijja. Bagaggale okugulawo ekkanisa ng'omusumba asoose yitamuka ku nwunta. Kansi okulembera religion n'ekutuuza n'ekubuuza wasoma. Wasoma theology. Ya Katonda birimu okusoma. Ne Katonda. Omuntu asobola okuyitibwa ssebo n'akeera n'ake. Ekyo kya njawulo. Naye era mu kuyitibwako olina okwongerako amagezi amalala. Okiraba? Ne Yesu kennyini gwe tulaba kennyini yali yagamba nga tetwesiganye bali abakola ki ebitabo sige magezi. Naye era ne Katonda yali Yesu kennyini yali akozesa amagezi. Okiraba? Mu byayogera teyamalanga galonda buli muntu kufuuka muweereza we. Kiraba yasokolangamu n'agamba nti kati gwe jangu wano. Nti kati gwe jangu wano. Era bwe yalabanga ekibinga akyogerako. So kati yenjawulo ffe wano gye tulina nti abasumba baffe baveeri nga tebasoose kusengensedebwa. Ye n'afuna naye bakabuye basaba singa tebayitibwa na kuyitibwa njala na bwavu. Oli atulawo n'alaba ng'obwavumuluma. Zebamanyi bayitibwa. Webaka n'oloota musaala. Zepulira baiza we Kagame yakola kitufu president wake kyalina okola makanisa gana agaggale abasumba bonna bawe test olina obumanyirivu okulembera abantu because oba okulembera abantu abasumba mwatakusumba kulembera bukulembeze Katonda abakuwadde society y'abantu gy'okulembera so olina okubeera n'amagezi ag'ensi n'ag'eggulu kubanga obeera n'ag'eggulu bwokka oba obyonoonye kubanga okulembera bali ku nsi abagoberezi baagambye ye musumba bekyakola bamanyi kya mwoyo tebakubiddwa emiggo lwaki teyakubye emyoyo gyabwe yandibakubidde mu kiro naye yabakubye ennyama kati ate omubiri we gukuba ennyama ng'ate kya mwoyo yandibasseemu emyoyo n'agamba gwe galamira wali n'abasabula ne baleeta obujulizi nti naloose musumba nti nange okiraba naye so kati omuntu oba n'amagezi g'eggulu naye abantu b'okulembera tuli wano ku nsi abantu bano beetaaga okumuntibwa beetaaga okusengejezebwa obufeero obuli mu makanisa byonna kati biri mu makanisa buli kikolobero kiri mu kanisa definitely kati twavaawo dda ku ki ku mulamwa gw'okusinza n'ogw'okwagala Katonda byafuuka bizinensi kuyisizaamu byabwe politics propaganda wabisiyaga butale kiraba nze nagendako etololo ng'ekkanisa service weggwa ate by the way kyonna kyagala ekyo kyonna kyagala singa amakanisa gano ogwokulabe gatyo ng'ekkanisa service weggwa omusumba agamba buli omu aleete ekyakola kikyayina abalina simusimu abalina omuwemba buli omu n'aleeta ebintu bye ne bakola open market nti kati gwe tugule okiraba ne beegulako ne beekulaakulanya kati omusumba ngaoyo wasaba ekimu ekyekkumi amanya gundi yatunda omuwemba ku sande naye wanene omusentu abantu mugasaba sente temanya gye bazijja tebabalondoolako kati papa waagenda naawe ekimu ekyekkumi ngogamba mukama wewe kumbe yazidde kukawombi ekimu ekyekkumi bukadde si kikumi ngogamba bannange Katonda yakoledde kumbe yazidde yabbye enzibe okiraba so abasumba balondoole abantu bano gye bakolera babayambeko okwekulaakulanya obulamu bwe batambuliramu ne definitely tosobola kubanga osaba abantu sente bannange abasumba nga basaba sente nawerambe waliwo bano n'ekimu ekyekkumi ne ku mulimu ate ndaba n'okulaba service zonna zezirunninga ku tv se bwe wali wansi nga waliwo akagambo mobile money sente ndowooza olaba so abasumba kagame nze namwagala nnyo bagaggala amakanisa okugulawo kyakiyo we bagikebera nti terina bisaanizo abantu bagende mu kanisa endala bakulemberwa abantu abayivu okusoma kuno tukiraba ng'ekyo naye kikulu obeera exposed okiraba kale ekyo kyekitukwagaza sarahenza ensonga ine ndaba gyozirabamu ey'enjawulo okay tukwebaza kale ate naye kanisa wayitiddwa
Abalo wazeza mungu lawa chikola. Nasomye, mbada nasomye la wa msita kugila, yunayeni nevi sanizo. Kale, katukusavile. Tukusavile kanisa. Oleme kuwa bantu migu. Kale, program ya fene teke wamu nsimbi, spotless glue. Oyagala ekizigo ekyerusa, ekinyiriza, ekiterusa nga naye kinyiriza, byonna weebiri, essimu yeeyo weeri, ogiraba. Ne wano, lapiz yugi, batunda laptops, ez'omulembe ddala. Kuba ku ssimu eyo, bakulagirire, basobola okikutuusaako wonna w'oli. N'ekizigo, spoilers gule esobola okikutuusaako wonna w'oli. Kale, mwebale nnyo mwebale.